omuwandiisi w'enkalakalira minisitule y'ensimbi keith makanizi yagambye nti gavumenti erina ssente $12,000,000 beetagisa okuteeka okulonda kw'abakulembeze bamu disitulikiti ne munisipaali empya muhakanizi nga badde ne minisitule y'ensimbi madia kasaija n'abakakiika k'ebyokulonda abadde mu paalamenti mu kakiiko akwasisa amateeka okunyumira ku nsonga ez'okulonda kw'abakulembeze ba munisipaali musanvu ne disitulikiti omukaaga empya we zituuse muhakanizi ategeeza akakiiko nga bwe yalabala gavumenti okulindawo okutondawo disitulikiti empya ne batamuwuliriza. I think we advise you don't create. You created, you have power, we don't have the power. But now that's the reality of money, is that money, is, when you cut some constitutional areas, will have to be affected. Paalamenti ey'omwenda yayisa ekiteeso wabeewo disitulikiti empya ezitondebwa buli mwaka okugoba ensimbi omupya nga gino kyatandika omwaka guwedde era nguno okugenda kuba gwakubiri zino kuliko obunyanga botebo kyotera na misindwa paakwa kino olukiga era nga zaali zirina okutandika nga lumu mwezi gw'omusanvu omwaka guno nga kirina kukolebwa mu nnaku nkaaga mulimu munisipaali mukaaga okulinjeru munisipalite apaki munisipalite shima munisipalite ibanda munisipalite nebi munisipalite ne kotido munisipalite amyuka ssentebwe w'akakiiko aisha lubiga ategeeza akakiiko ka paalamenti nga bwe bakiraga mu bali ya 2017-2018 wali tekyabiibwako. And we are here today because the fund resources are not enough. And I think in the future it is important that you listen to our advice. Bano bagamba nti balina okulondesa kuno mu nnaku nkaaga ezisooka okuva nga zitondeddwa one kati kisoboka olw'ebbula ly'ensimbi okuddamu akalulu k'omubaka omukyala oyiganga ne kabongo beetaaga obuwumbi busatu ate abakiise ba disitulikiti empya beetaaga obuwumbi bubiri mu obukadde 10 kyokka ate munisipaali beetaaga obuwumbi 4 mu obukadde 10 ate okulonda abakulira zi tawuni kanso beetaaga obuwumbi busatu. Less than a month you approved a budget which was supposed to be a priority is now under immense pressure and it's coming from you who approved from cabinet and parliament. And so why less than a month, what are we, why did we go to that process of approving a budget? Sente bw'akakiiko kano Jacob Oboth abuuzizza lwaki minisitule y'ensimbi yawaayo ebiwandiiko ebikakasa obusobozi okutonda disitulikiti zino ate ne bamaliriza nga beekyusizza tewali ssente. And the reason you are PS and the Secretary of Treasury, because you are thinkers, you are innovators. There's nothing. You cannot be in that ministry when you have a weak heart. You have dying to look for what is not there to find it. So the reason we have, there's not going to be a crisis. But unless you're saying Mr. Chairman. Ono n'abaka kakiiko bagambye nti minisitule y'ensimbi yeetaaga okunoonya ensimbi zino akakiiko k'ebyokulonda basobole okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwako. So ffe tubadde tugamba nti ffe nga electoral commission tuli ready era na roadmaps zirina. Naye kitubadde tutalina kya ssente mu lutuula luno era minisitule y'ensimbi madia kasaija ategeeza abaka nga gavumenti bwemaliriza okufulumya ssente ez'okulondako kwa ssente ebyalo nga eggwanga lisanyi lyetegekera okulonda kuno mu kitundu ekyokubiri eky'omwaka gw'ebyensimbi nguno. Ssente zino tumaze okati okuziweereza ekitongole ekikubisa obululu Uganda Electoral Commission naye tusuubira aidha mwezi ogw'omwenda oba ogw'ekkumi oba gw'ekkumi n'ogumu omwaka guno bakyama ne bafa b'ebyalo bajja kuba nga tumaze okubakubira akalulu. Okulonda kuno kuzze kwongezebwayo nga kisanyula abasente b'abakadde olw'ekyo nakasi yakusakidde Glenn ku Lwabukedde TV.